ebigambo byeyongera kukawa na kutabuka eri mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa eranga amawulire bwengenda okubeera nga kuwa agava ku mukutu ogumanyikiddwa nga Reuters nga gunono gutera okubeera nga gutuwa amawulire okuviira ddala mu ggwanga erya Amerika. Waliwo ebbaluwa ewandiikiddwa ng'eno eviiridde ddala ew'omukulu Joe Biden nga yakatowa oda ng'ebiragiro byakafuluma wiiki ntono nnyo emabega nga wonno we yagambidde nti eggwanga lya Uganda wano yayogedde ebigambo ng'alabula abantu bonna abalina akakwate ku ggwanga erya Amerika oba abalina nationality mu ggwanga eryo obuteetantala yadde n'omundi n'ogumu okwata ekkubo ogenda mu ggwanga erya Uganda okubaayo emirimu gye bakolerayo. Njogera kubeera ng'ate batandikawo amakampuni ag'enjawulo ko n'okutandika okulabika nti balina enkolagano bakakwate konna mu bintu ebikwatagana n'emirimu mu ggwanga erya Uganda. Kakati nno eggwanga erya Amerika nga litunuulira eddembe ly'obuntu eriyitiridde okutyoboolwa omukulu Joe Biden nate era nga bwe mbagamba nti embeera yeyongera okwonoonekera mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa abadde yakabeera nga butereevu yakwogera ebigambo ennaku ntono nnyo emabega ng'alaga nti nno eggwanga lya Amerika n'eggwanga erya UK tegalina kye gamugamba era tegamutegeerera ate nga ne gye buvuddeko yavaayo n'agamba nti amawanga gano gayitiridde olujjanja ne jjogo geefuula nti go ge galina okubeera nga gakola buli kimu geefuula nti ge gamanyi buli kimu era wano ng'oggyeko ebitongole eby'enjawulo okumuggyako obuyambi omuli ekya International Monetary Fund omuli World Bank mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yeeyongera okubeera nga alaga obukaawu. Kakati n'ebintu birabika byeyongedde okwonooneka n'okudda ku bikuku. Robert Kyagulanyi Bobi Wine okuviira ddala emabega abadde alajanira amawanga gano agali mu Europe okulekera awo okulabika nti gafujjirira gavumenti ya mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ng'agamba nti amawanga gano ge gaviiriddeko eddembe ly'obuntu eriyitiridde okutyoboolwa mu ggwanga erya Uganda, level of corruption, unemployment ne underdevelopment mu ggwanga erya Uganda okubeera nga ettintako n'okweyongera. Kyannaku nnyo era Abaganda olugero lwe baagamba nti ebizibu tebimanya nnyumba mbi. Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ng'eggwanga lya Amerika lyakalangirira nti nno talina kuddamu kubeera ng'afuna enkolagana yonna ey'enjawulo n'Abamerika oluvannyuma lw'ebyo bibalabye nti nno eddembe ly'obuntu liyitiridde okutyoboolwa nga bino birabikidde mu butambi obw'enjawulo obubadde nga butwalibwa gavumenti eya National Unity Platform. Eyo nno gavumenti nnamba bwe njogera bwe nti abatakitegeera bajja kuyomba era nga buno obutambi bubadde buyita mu bannamateeka ba Robert Kyagulanyi Bobi Wine abali mu ggwanga erya Amerika omuli Robert Amsterdam n'omukulu amanyikiddwa nga Bruce Afran era nga bano be baguwomyemu omutwe ogw'okutwala Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ne mutabani we mu International Criminal Court okutebya ebikolobero ebyakolebwa okuviira ddala mu mwaka gwa 2018 nga bagatta ku biri ebyaliwo emabega yonna yonna. Bino nno Robert Kyagulanyi Bobi Wine yabikola mu firimu nnambirira era nga omukulu Joe Biden ayimirira ku bino avuddeyo n'agamba nti amawanga gano wammanga mu bbaluwa gye yawandiikidde omukungu we. Bwatyo yagambye nti amawanga omuli Gabon, Niger, omuli eggwanga erya Central African Republic n'eggwanga erya Uganda gagenda kubeera nga gagobwa mu butongole oba gagobeddwa mu nteekateeka eya trade program emanyikiddwa nga African Growth and Opportunity Act Trade Program. Enteekateeka eno ebadde ewomwamu omutwe eggwanga erya Amerika ng'etera okuyamba amawanga gano okulabika nti geeyongera okugumya enkolagana yaago munnange n'amawanga ag'e Bulaaya naddala mu Amerika nga muno mwe batwalira ebintu ebiva mu agriculture oba giyite agroproduct awo nga mumuva n'ebintu eby'enjawulo omuli textile n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo okuva mu mawanga gano aga Africa. Nyagala mujjukire era mwalitunulidde nnyo lwaki eggwanga lya Gabon ne Niger
ne egwanga ya Central African Republic gali jidwa munte katekeno ya African Growth and Opportunity Act Trade Program kubanga gano go emabega ko mukimanyi nte egwanga lya Nigeria akafuna kudita egwanga lya Gabon nalyo telitebenkedde atenga mmanyi bulungi nnyo nti ne Central African Republic gwanga elitatebenkedde kakati no egwanga lya Uganda kubera nga li ranking bwa mawanga nga gano kiba kya bulabe nnyo ebitagambika kubanga kabakabonera kalaga nti ne gwanga Uganda nalyo telitebenkedde politically economically ne bintu ebirala ebigwa mu kowe eryo dio financially lili automatically down naye nga mukulu Joe Biden agamye nti nno kino nno kivira ddala ku ddembe ly'obuntu eriyitiridde okutyoboolwa amawanga gano agakulembedde ku lukalala luno nti gakabeeramu kudita era nga bagamba nti kabonero akalaga nti eggwanga teriri democratic mu ngeri emu oba endala era ng'eddembe ly'obuntu kye kimu ku bintu ebiyitiridde okutyoboolwa mawanga gano. Mu bbaluwa omukulu ono gye yawandiikidde Speaker wa Amerika bwatyo yagambye nti amawanga gano bunambiro gagambibwa okubeera nti galina okubeebwa nga gajira mu programu eno gabere nga gagiviiramu ddala ddala nnyo nga gye nkomye okwogera. Kino agambye nti amawanga gano enteekateeka eno bagikola okubeera nti gayitiridde okuyewo okutyoboola nga ebikolobero ebikolebwa mawanga gano mwe muli abantu okuttibwa, mwe muli abantu okuwambibwa, mwe muli abantu okutemebwako ebitundu byabwe eby'omubiri, mwe muli abantu okubeera nga babatulugunya ko n'okubeera nga ate babatirimbula olw'okuvaayo ne boogera ku gavumenti. Gabon Niger neggwanga erya Central African Republic tetugenda gatunuulira wabula njagala tunuulire eggwanga lyaffe erya Uganda waje ligenda okubeera nga lyolekera oluvannyuma lw'okuggibwa mu programu eno eya African Growth and Opportunity Act Trade Program oba giyite AGOA ebadde etera okuyambako eggwanga lya Uganda naddala bwe kituuka ku tradinga n'amawanga amalala. Kituleka wa mukimanyi bulungi nnyo nti eggwanga Uganda libadde lifuna foreign aid okuva mawanga gano naye nga emabegako ennaku ntono nnyo eggwanga lya Amerika terikomye kubeera nga lirangirira nti enkolagana tekyaliwo mu mirimu mu by'okusuubula n'ebirala wabula litaddewo ne komo bunambiro ku nteekateeka yonna ekwatagana ne trade any kind of trade any form of trade n'eggwanga erya Uganda kubanga nalyo li rankingiddwa mawanga mu butuufu agatyobola eddembe ly'obuntu era mangu ddala mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa njagala okubagamba nti ebibye byeyongerera ddala okwonooneka kuba n'ekitongole ekya European Union kiwanda muliro ngenda kudda naga mawulire mbere nganga kuwa mu bujjuvu weyongera okutegeera biki ebivuddeyo enkolagana ey'eggwanga erya Uganda n'eggwanga erya Amerika bwenaavaawo by 2024 ogamba tugenda kubeera tuyimiridde tutya kubanga ebintu byeyongera kwonooneka eri gavumenti era nga gwe munankyukakyuka munnango olaba waje tugenda how far have we gone kubanga bino bitu favoringa bitukolera on the other hand naye ng'era biyina baganda baffe abamu ebyaffectinga nate abali ku ludda olw'enkyukakyuka binaggwerawa gwe nange tugenda kubeera nga tuddiŋŋana otuwayaŋŋanemu mu comment era n'omuntu yenna yali agadde okubeera nga nkeberako ennamba yange eri openi neyali agadde okungulira kadata munnange ennamba kweri yonna kyonna kyona abotaddeko nja kubeera nti welcominga. Tutambude ne Shei Ashirafu omulombi w'edduwa gamba nti akola ku bintu eby'enjawulo gwali mu Uganda nawe ali ebweru w'eggwanga munoonyeko ojja kubeera ng'ofunawo enjawulo era obulamu bwe obujja kutambula malidaadi. Ebitongole eby'enjawulo bino ebijja obuyambi ku gavumenti ya NRM omuli World Bank, International Monetary Fund, European Union ye ekyali awo ya matanka ne United Nations obuyambi yeeyongera ku butema day by day. African Union nayo ekola kye kimu mwategedde byakawangamulidde wali eri mu kibuga Arusha kye kigenda okuddiira ku ggwanga lya Uganda mugamba mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa taabeere bwa peke bwa nnamunigina era kye kiba kigenda okuddiira bw'anaabeera obwa nnamunigina obwannakyemalira buneeyongerayo mu ggwanga lya Uganda oba bugenda koma bunnambiro. Tumitinge mu comment mbaagala nnyo abampeere ebirungi ebikira obugulu eggongolo naye mujja kaddata abannyongererewo ebirungi rufukunya tudiŋŋane mu video ya feddako mwera bulungi mweraba.